Alright, omulabi wa ITV Uganda embozi ya Nalongo eno eyinza okuba ya byewuunyo era ya byewuunyo era nga yembeera eriwo mu ggwanga nti abakyala abasinga be bataata be bamaama naye ate ono emboozi ye yawukanako ku z'abalala kubanga azadde abaana abasukka mwana yandibadde n'abaana 42 kati abaliwo abalamu bali 38. Bigenda bitya Nalongo? Webityo mpola mpola. Obulamu. Obadde bubinya. Bandi mulamu. Abalongo bagamba ki? Abalongo we bali awo bansumbuwa balwala ngere mbalaba. Sibalamu nnyo. Sibalamu buzibu ki? Balimu emisujja nga womanya abato we balwala. Era kye kyatuwaliriza okunoonyaako. Twagala tumanye olugendo lwo mu kuzaala abalongo. Kati olina abalongo bameka? Ninamu abaana ab'enjawulo, ninamu abasatu, ninamu ababiri, ninamu abana. Nenga wonna omugatte? N'omugatte. Ninawo kati abaana 38 nafiisaako. Abaana bana. Abaana baali badde 4 mu babiri. Ne kati ninawo 38 abalamu. Kisoboka kitya Nalongo abamu bayinza Katonda bw'ati bwe yantonda nampa ezzadde ery'okuzaala abaana abo ozaala babiri basatu sizaalangako mwana omu simuyina omu nga ye omwana naye ate nga kisoboka kuba nyina enzaala 15 omuntu z'atampa. Watandika okuzaala ng'olina emyaka emeka? Watandika okuzaala nga nyina emyaka 13. Kati oweze emyaka emeka? Kale byonna bw'oba toli mukazi mugumu bayinza okukulemera n'obadduka nenze nasalawo nfe n'abaana bange buli ekijja kyonna mbeerewo. Alright, omulabi wa ITV Uganda embozi ya Nalongo eno eyinza okuba ya byewuunyo era ya byewuunyo era nga yembeera eriwo mu ggwanga nti abakyala abasinga be bataata be bamaama naye ate ono emboozi ye yawukanako ku z'abalala kubanga azadde abaana abasukka mwana yandibadde n'abaana 42 kati abaliwo abalamu bali 38. Maama abalongo abakulu ba myaka emeka? Saasookera ku balongo nasookera ku baana 3. Mpozi abasatu tebabayita balongo? Ne kati ffe twakikasa kugamba yenjogera ennyangu nti azadde mwana asukka mu omu. Bali mu myaka 23. Weebali balamu? Bagenda kuweza emyaka 24. Ne kati weebali? Weebali. Kakati abaana bano bonna obeera nabo wano? Baana wano wooli wawo oba opangisaawo? Wano wendi si wange naye jjajja wange yankuza. Musajja watandika okunkobaganya ansuulira ebintu ebeeruwa waka atunzeewo. Musajja kye yasooka ow'abaana? Abaana taata waabwe ali omu. Bonna? 38? Ago angobaganya na waka atunzeewo. Jjajja n'aŋŋamba nje gye njira mbeerako wano. Mukama nandeetera obuzibu, jjajja n'akola ki? N'afa. Bw'afa n'aleka nga ndekedde okumusikira. Kati abaana bano be najja mu bigende baŋŋamba maama totawana kuvaawo beerawo ogira okulizaako awo baganda baffe. Ne kituuse ekiseera nga baŋŋamba neegule be ekintu bakikole ki? Bakite kyesinaba kusobola kukola kuba sente sizikola ki? Siziyina. Kati abaana abajjajja kati bakugamba okwegula mutemu aki gwe baakusalira? Bansaba obukadde 20. Kakati taata w'abaana bano aliwa? Waali? Taata w'abaana bano waali mulamu kuba sijja kugamba nti mufu. Alina ku ssente oba teyeesobola? Simanyi kati bimukwatako naye ng'emabega we tubalidde kale mu kumufumbirwa nali mwana muto kuba yampasa nina 12 nga ye alinga myaka nga 4 gityo. Namusanga si yali mu mbeera ennungi. Okay. Ne mu kukola ennyo
twasobola okufuna ssente nze mbadde ŋŋaane tusobola kujulira lwakuba nti tuyina abaana tusobola otukola ki otubeezaawo. Abadde akola mulimu ki? Abadde musuubuzi asuubula ebintu ebitali bimu naye ndowooza abasajja nga wemumanyi bw'omala ofuna ku ssente olaba nga omukazi gw'olina takuyinaako muki mugaso nga ayetaagayo mukyala we nambeemu oba wamusanga alina abakyala? Namusanga alina abakazi 4 nga nze ndi wa 5. Oba obuvunaanyizibwa bwe kati abakyala abo 5 kiringa bw'onoobeera ne taata n'azimba nga olaba buno bulumu bw'obulaba ng'ajja awasa akola ki ateekamu 1 2 3 4 bonna nga abali wamu. Kati ne kituuka ekiseera bannange bo ne balemererwa ne batambula ne bagenda nze ne nsigalawo nga nyina okukuuma abaana bange. Tebakulekera abaana baabwe bagenda? Abaana abo babandekera era abamu nze mbakuzizza. Era we bali wano abamu? Basajja bakulu bakazi bakulu kuba nabasanga era bakulu bazaaliddwa nembeerako nabo ne bamaana ne bagenda mu mirimu gyabwe. Kakati gwe maama okola mulimu ki? Nze sijja kwekweka. Omulimu omukulu ogumbeezezzaawo ndi musawo omuganda oba mumuyita mutya olw'ensonga nti buli muntu yenna anoga eddagala oba oliko empewo oba toliiko mpewo bakuyita musawo muki. Kati gwe oli musawo waki ono ow'ensaasi oba ono agira nti anoga eddagala eryo nenjijanjaba omuntu mukama nampa omukisa nakola ki nawona. Sikuba nsaasi siriiko mpewo siina mayembe naye nyina kibayita okuloota sobola okuloota eddagala ng'eryo nendifuna nendinoga nojja nendikuwa nojjanjabwa nowona kuba eddagala eryange teririiko nti lisalirwako ekintu kyonna ng'abasawo abaki abalala. Ndwadde ki z'osinga okukolako zewekakasa nti kino kyo nkiwonya? Kyenneekakasa ku ddalu abantu abagwa eddalu ndi kafulu, abantu abalwala kye bayita amatalo ne mu kugaba enzaalo nemanyi ndi kafulu. N'endwadde zisinga mikisa kufuna biki ebyo ebityo naye nga buli muntu kisinziira obulwadde bw'abazze. Ate ensimbu njijjanjaba naye lwakuba nti eriko obulombolombo bw'otasobola mbusobola naye nga mbwagala nga omulwadde w'omuleeta ng'omuzzayo olw'ensonga nti sogala kuleeta muntu ngoyo mu baana bange kuba bangi kuba kyobola nazimbawo ennyumba eri abalalu mwe mbateeka. Abalalu waliwo abaliwo kati yagenze. Kakati omulimu guno ogukola oti omuntu amala kuwona oba omusalira omutemwa gwa ssente n'omugamba ogenda kumpa bwezi oba kisinziira okusinziira ku kizibu kyo ky'obuzze nazo oba njagala nnyo okusala ssente ng'omuntu amaze owona nga nange neekakasa nti omuntu akoze eki awonye nga naawe kyogenda otutoolera okikola ki okirabako. Kati emirimu emirala gyenkola mpatikana ng'omukazi basobola okumpita n'engenda ntimba y'abagole, basobola oluusi okumpita n'enfumba y'oku keeki, basobola okumpita n'entimba omukolo webityo n'emikolo ogikola nsobola naye siina busobozi obwo kyobwange basobola okumpita. So bakuyita buyisi n'oyamba bino wabisoma oba wayiga biyiga? Saabisoma kuba nze saagendako mu ssomero wabula nagendanga bw'omuntu bw'onooyagala okukoppa nensalawo neŋŋenda mbeera nga ŋŋenda njiga mu bannange nensalawo neŋŋenda mu bana abayigiriza emirimu gy'omu mutwe nembeerayo nenjiga ekyo kuba nsobola otunga engatta ezo bwentyo nembeera nga mpatikanyizaawo kuba siina wennima wenjijja kulima nti ngenda kulima ngula emmere babaana gye banaalya kati nnyina kukola ng'omukazi okusobola okulaba nga nfuna kye balya kuba nti guli si mulimu nti buli kanaku njafuna abalwadde osobola okumala omwezi nga tolina mulimu tolina mulwadde nga tobulamu bulina okugenda kyobola oguba mulimu nga gwa pakasa nga kulima buli mulimu ogujja nze ngukola okusobola okubeezaawo abaana bange. Kakati abaana bano gwe taata waabwe omaze ebbanga ki nga tomuwuliza? Okukomera ddala okumuwuliriza ddala kati kitutte emyaka gigenda kuwera 4
kuba yandika nako mumulaba nga ntulwa babebi abo abasembayo nga lwa mwezi gumu n'abo abaana tabakubangako kimunye tamanyi naye bafaanana tabalabanga nako bo bagenda kuweza abeerawa simanyi olw'ensonga nti awaka we twali twagwa ne tuzimba yatundawo n'atambula n'agenda wabula kyemmanyi ekituufu nti yagenda ne maama wange maama wange mu kifo ky'okuba nange yayagalamu maama wange ne babula ne bakola ki maama wakuzaala kyenkana kubanga muganda wa maama wo oyo omukyala yaddira ddala ku maama ate era yeyangabanga ye maama kuba maama wange nakula simumanyi ne ssaawa zaaleero maama naakamulaba wakatwala emyezi ng'egi nga ntegedde maama wange akola ki anzaala oyo omukyala eyakugaba eyakugabira oyo omusajja ate ye yamala n'amukutwalako era kati gwali naye kirabika obuzibu bwava ku ki yali baali balino baagalana emabega kaawo simanyi wabula nange neekanga bwekanzi nga mbakutte ndowooza ensonyi ne bazifuula obuki obusungu oyo maama waddamu n'omuwulizaako teyalinaayo baana ye yali si mufumbo maama yali mufumbo kuba alinayo abaana 8 kakati abaana bano gwano kati waka waliwo abaana bameka kati abaliwo essaawa za leero mpezaawo bawera 30 kuba abaana 8 be bataliiwo bali abalala baliwo 8 abaana bali ku ssomero omuwala omu yamala okusoma n'agenda ey'ebweru waabwe gye balaga omulenzi ow'okubiri naye ali mu kuyiiya nga bwe nabazaala 3 n'omulala naye ali mu tetenkanyansi kati ababiri essaawa za leero nga womanyi nti bwe mubeera ne maama mumuganga kangende empatanyeeko babadde bagenze kuyiiyaako ku mbeera kulaba batufunayo ez'ebitabo bagenda okuddayo nga tufunyewo ez'ebitabo bano bonna bendaba baana bo kakati maama obuzibu obaliisa otya kuba okuliisa abaana 38 abaana 3 kati bobeera nawo wano buli lunaku abaana 3 kyetaagisa 32 babeerawo 32 kyetaagisa emmere ennyingi ddala bwe guba muceere simanyi oba kigero kituwemu ku kigero ali yatulaba tomanya waliwo ayinza okugamba nti owaaye nze nina kyensobola okuyambako okulyawo baliisa otya era kiki kyeweetaaga olunaku lwo lutandika lutya olw'abaana abo tutandikire ku breakfast breakfast tufumba obuugi ekitono nnyo tufumba kiro 4 oba 5 ez'obuugi tuteekamu kiro za sukaali 3 oba oluusi 3 n'ekitundu ku makya kwokka kiro 3 n'ekitundu olina obateekerako ebyokulya oba oguze emigaati olina okubanga okulaba nga olina emigaati ekitono 4-5 okusobola okulaba nga buli omu afuna toosi yaki y'omugaati netumala breakfast kati ekyemisana netufumba kiro z'ebijanjalo ziba 8 kiro z'ebijanjalo 8 netugoyawo akawunga tulya kiro 25 olunaku ekyemisana n'ekyeggulu ekyemisana kati ate ekyeggulu tuba tulina okufunayo kiro kitono nnyo 15 ez'omuceere zebasobola okulya ekyeggulu nga bagenda okwebaka kakati olunaku abaana bano weetaaga ssente mmeka okubayimirizaawo sijja bagamba ssente zankalakkalira kuba olw'ensonga sijja bagamba nti nsobola ozifuna nti olunaku lumu nsobola okufuna ssente bweziti buli kanaku nyina okuba nazo naye kale olina kuba shuwa ddiiru nga bugenda okukya nga mu nsawo olina okuba nga olinamu emitwalo egitakka wansi wa 15 okusobola okugula emmere ne buli kimu kyonna ekyetaagisa kakati kintu kino kinkaluubiriza naye tewabeerawo olunakukyanga tozirina kibeerawo ndaba nnyingi mu bulamu bwe bukyanga tozirina naye nze bwenfunaawo ssente obunga ntera ggula nsawo 3 nenziteeka mu nnyumba okusobola okwerinda nengula kiro 10 nga 3 nenziteeka mu nnyumba
nengulayo ebijanjalo kiro ku 10 nenjiteeka mu nnyumba nengulayo omuceere kiro nga 5 nengateeka mu nnyumba kati enkya ne wemba sifunye kyakulya manya nti mu nnyumba mulimu akawunga kaba nasobola okukola ki okulya kati kagenda okuggwawo omaze okuyiiya ekiddako basobodde okumala okuyiiya ekiddako ne wenajja emmere gye bagenda okukola ki okulya abaana abaliwo bo boolinawo wano mulimu abakola kati bano abakulu wawama waliwo bali abakola waliwo abakyasoma abaana bonna basoma kuba sinnafunako mukulu okujjanga okuleka omuwala n'omulenzi munnaabwe bo tebakyasoma nti nafubako okulaba nga mpatanya ne bayigayigayo emirimu omu yasoma obusawo n'agenda naye nga omanyi omwana omuwala bw'apaala babiddako kumukwatako tubikola ki tubitegeera omulenzi omulala ayina amaka ge nga ye omuntu yafuna omukyala n'abaana neyeetongola n'oli omulala naye akyayiiya mbeera asobole okuddayo okusomera amaliriza ekkoosi ye kati abasigaddewo bonna bakyasoma baani abakuyambako ku baana bano siina kuba sinnafuna avaayo n'agamba nti kanyambe ku Mariyamu akasente kaakano aka school fees ab'okwokulabirira abaana abaana bonna balamu bulungi temulinaamu alina bulwadde bukutawaanya nnyo nga bwa ayinza okubeerawo n'obulwadde nga mulwadde alina obulwadde obumutawaanya buli kiseera sikyalina lwina alinamu akalwadde k'omutima nennyina omukyala omunigeria eyatuukirira munnamawulire ge bayita Godfrey oba wa New Vision nampeereza ssente omwana we ne bamutwala ne bamulongoosa n'awona kati ssaawa za leero nnyinamu buno obulwadde obukwatakwata abaana ng'omuntu walwala ow'omutima yawona bulungi bamutwalawo mulongoosa bamutwala yindiyo eyo ne bamulongoosa n'awona bulungi era talina buzibu alina emyaka emeka ali mu myaka kati 8 kakati bwe wabeerayo omuntu yenna kwegamba eyandyetaaze okukuyamba wandyetaaze kuyamba otya kuba ndaba omugugu munene bintu si byangu naye nze nno wakati mbagambe batya kuba ebyo mbisabidde ebbanga nze nenfunayo omuntu yenna asobola okunyamba nga tagenda kunjijjako mwana wange kuba babadde bajja okwagala okunyamba nga baagala bagende n'abaki n'abaana bange kitakkiriganya nakyo olw'ensonga nze nagabako abo abaana ababiri kwaba abaana abafa abaana babiri ne bankomezaawo mirambo kati sikyaddamu kugaba ki mwana baali mu kitongole baali mu ki waliwo omukyala yali yabansaba nga onoga nti akuyambanga omuntu akulabirire ku baana ne bwakya kumakya n'aŋŋamba abaana bafudde n'abakomyawo nga bombi bafu ne saamanya kiki kyabeerako kukola ki baali mu myaka emeka baali mu myaka 12 kati sikyaddamu bbanga ki yamaze nabo omwaka gumu tebaalwalako nti oba seyaŋŋambako nti balwadde kati sikyayagala kuddamu gaba baki baana bange so abaddugavu bonna batera okujjaana abantu bannayuganda bagamba tuwa abaana nze mpaayo abaana babiri ng'alinga agamba nti nze nazaala bakozi bagende bakole ki babakolere nze sigaba mwana obulamu bwange buyimiriddewo ku baana bange ate oli bwajjanga ayagala kuyamba nga alina essomero wayagala basomere nga teyagala babeere wuwe naye ng'agamba naalongo nkuggyako omwana naye mutwala mu ssomero ekyo nakyo baakinkolako dda nentuuka era kyenkananga era nze nyina osasula ki fiizi oyo kugamba nga abakukaluubiriza bukaluubiriza so wano essomero we basomera nsobola okwogera naye omwaka niwe gugwako nga mbadda mmanja basobola okuddayo era ne basoma nga bwenoonya zino ate nsasule ki empya ku kyalo oba abakulembeze b'ekitundu baali bakuyambyeko siina wadde n'omu siinayo wadde omuntu n'omu kabe baba kati owero si agenda kuyamba kinga naye bwali tasobola kuyamba eyali badde ayamba katugeze nga abo bamemba ba parliament naye bona siina gwe nali nfunye yagamba nti asobola okunyamba nekyamaani ye mulungi ankuumira abaana bange ku kitundu era naye baba baguddeko obuzibu ayanguwa okugaa nti banaye tusalire wamu amaki amagezi kakati ki kyosuubira kati kikyolowooza ku Katonda kye yakuwa okirabanga
ogulabanga omukisa oba muli okirabanga ekibonerezo abaana abo anamu ababiri kyasooka nesooka okuba ekibonerezo era nenkiyita ekikolimo n'abantu ne bampandako lulusu ne bampita ekyeneena ne ku lwange nalaba nga ndi wa mukisa olw'ensonga nja bagamba nti ndi omu ku maama kuba maama yatuzaala tuli baana tuyandika ndi mwana muto nnaku 3 bakulu bange benali nsigale nabo nazaalibwa nabo ne bafa nensigalawo omu kati nazaala bamaama bange basenga abaani kati nze sikirabanga ekisiraani wabula ngolabanga omukisa Katonda gwe yampa okuzzawo famire yange eri eyanvaako. Olinayo abantu sekinnoomu boyinza okugamba nti bano bannyambyeko gw'abaana bano era nga bakyakuyambako? Nja kugamba nti nina omukyalo mu Nigeria simumanyi era tandabangako naye tandabangako wabula ndaba ndowooza ku kamera oyo omukyala buli wenpitira bwe nti mwebaza nnyo yasobola okunzijanjabira omwana wange eza nasobola n'okunsimira amazzi ago nali siina amazzi gano ge tulaba ejja sobola okufuna ebifaananyi ebyo amazzi ago oluvannyuma oba olumu tungatunda n'enfunayo 10 nensobola okufunamu emmere yaki y'abaana tobulirirwa kubanga tundako awamu nyina n'omwami gwe nnyinza okuba nga neebaza naye era mu Nigeria gwewudde tuyita akalenzaako bambi toli munnaakuwa kintu n'okigaya neyansiŋŋanye mu kaseera ak'obuzibu ennyo nga nze n'ekyokulya simenti engenda kuliisa baana naneta ensawo z'obuwunga nga 5 naneta ensawo z'omuceere nga 3 nendetera akasawo ka sukaali okusobola okulaba nga ate wendi essaawa zino ozamuyitani ozo oyo ye omwami mwebaza kuba omulabyeko yazze direct paka wano era ye siina kyenyinza mwogerako. Nyinawo n'omukyalo omulala ava ngoyise Brazil oyo ye mu bantu bonna oya Nambula naye erinnya lye sirimanyi bulungi naye Nambula kuba yakajjana emirundi egi 3 nandeetera ebyokulya awamu n'ebikozesebwa ebyenjawulo wadde tajja buli kanaku naye omwaka asobola okujjamu emirundi egi 2 nandekera emmere eyo gyabandekedde esobola okuntwazayo emyezi nga 3 oba 4 oluusi nga siguze. Kati byetaago ki ebya buli lunaku bye musinga okugamba nti ng'oggyeko emmere byetaago ki ebirala ebyobulamu bwa bulijjo ebisinga okukaluubirira? Ebirayitaaga ebya buli kanaku ebyetaago tebibulawo biba bingi nebiba byetaaga okwawulamu kuba kati mu nsi muno ekisinga okuba ekyetaaga okwekulya bino ebyobulwadde biba emergency omuntu n'alwala okwambala sika olinaku nti onoogenda n'ogula ki engoye n'ebyetaago bya buli lunaku kwe kubeezaawo abaana abo balamu balya banywa mpozi kati ekiringa ekikaluubiriza mu kulya kwa wano nku tikati bwoba tosobodde funa 25 oba 15 ogula akamotoka k'enku enku zigenda kukaluubiza kuba tulina kibira tukola ki tuzinoonya. Akamotoka k'enku kabatwala bbanga kasobola otwalayo emyezi nga 2 oba 3 nga omaze okaguze ekyokubiri nti wano nga woolabawo olukulu akugula endagala zakugula buli kimu olina kijja mu nsawo paka ku nnyaanya bibiringa ebyetaago bya buli kanaku. Alright, laba ETV Uganda tuli wano n'ennaalo alina abaana 38 yazaala abaana 42 38 be balamu. Tuli wano tusinzidde Kasenge ekyalo bakiyita Kasenge mu ggombolola lye Kasawo sub county mu district y'e Mukono. Kakati naalo abaana bano obateeseteese otya obulamu bwabwe obw'omu maaso?
obulamu bwabwe obw'omu maaso nga maama mbatuuza ne mbabuulirira mbayigiriza emirimu obugumiikiriza obwesigwa obukakkamu n'obwetoowaze eyiza ekisinga obukulu kyensinga okwagala ennyo basome kuba nze saasoma simanyi wadde okwewandiikira erinnya naye bo bwe banaaba basomye mbasubiramu ebirungi mu maaso ekirooto kyange baana bange kusoma nfuneyo abalamuzi nfuneyo balooya nfuneyo abasirikale bwentyo mbeere nga olujja lwange luno sizadde baana bakubonyaabonya bantu ku kitundu oba kubabbanga nakutandika kubeevuma. Ku baana 32 ababeerawo bameka abali mu ssomero? Abaana bonna basoma gwe sinaba kutandisa kusoma yoona omuto bebi mpozi n'ekyo kizzukulu kyange byebeera natandika kusoma abasigadde bonna basoma kubeerawo njogera kati ngenda tuuza mu P7 abaana 4 siniya nyinamu 3 n'okudda waggulu bwento n'okukka wansi. Basomerawo kusomero baliyita St. James aba primary aba secondary basomera mu Banda esese. Okay. Amasomero gakuyisa gatya gye basomera bakusalirako ku fees? Era nga batwala ayina omu naawe balina okutwala wabula kye balina nti bw'obakaabira nti sinafuna ssente abaana basigala basoma nga bw'onoonya ssente mpolampola n'oziwaayo kuba nze noonyeza mu bitundutundu. Abaana bano tebalinaayo ba Luganda nti baganda bataata basenga? Oli Munnayuganda bw'olina omwana wa Muganda n'omugo osobola oweerera nga olina ababo bw'oba olina obusobola si wano mu baddugavu ekyo kikolwa ndowooza mu mawanga agalinaanye oli alina abaana be 8 agatteko ababo tekisoboka era abo abaana nga bw'obalaba balinga abatalina kika wabula bamanyi nti eyo waliyo abaana baffe. Alright, alaba ITV Uganda tuli wano ne Nalongo tuwayawayamu. Kakati Nalongo twagala tube nga tumaliriza. Bubaka ki bwowo omuntu aliye yakulaba era wandiyeetaaze akuyamba atya? Obubaka bwempa omuntu andaba nga nsooka n'abakyala okuzaala si kibonerezo ate Katonda aba akuwadde ezzadde tolisuubula akuwa okuteekateeka zo aba akuwadde abaana abo suubira obuyinza bwa Mukama Katonda era asoboza okukusobozesa okuwa ekyaki ekyokulya. Nze ekisinga okunnuma ennyo kwe kukwata omuzadde omukyala n'okwata omwana n'omusuula kkubo n'omusuula kasasiro oba n'omusuulira omusajja. Neŋŋamba abakyala babe bagumu batobe n'abaana baabwe balwane nabo kubanga mu nsi muno ekyobugagga ye mwana. Nze ŋŋamba bw'oba olina omwana wo oyo ebibi byalirabye tasobola bifuna ng'ali ne maama kuba nze nnyina ebbwa ku mutima bingi bye nayitamu bingi bye nalaba bingi bye bampisaamu olw'okuba nti sirinaani ne maama kati okusuula omwana sikiwagira naddala kuba maama oba okugyamu olubuto gwe yakeera ku makya n'olufuna n'otwana olusuula kasasiro. Katonda aba akuwadde olubuto olwo aba asobola okukuwa n'obugabirizi. Nenzira ku bataata mbeegayirira n'okusaba okw'enjawulo. Bw'omanyanga nti oyagadde omukazi n'omuzaalamu omwana faayo kuba omwana oyo aba wange naye ate aba wuwo. Akatini ako k'oba olina okusinziira ku nsawo yo weebeefaana mukagabane wamu n'omwana wo. Akatono ako okusinga w'onoosuulayo ogwa naggamba ng'abakyala abaami ba leero abaana kati be tulina baaki babakazi bwe munaafaayo naffe omutima tujja kweyongera okwagala okubaagala naye nze abasajja nabakyawa kuba nyina ebiwundu byange ku mutima muli babi nnyo kuba kati simanyi oba gwe weeyisa otya oba oli yeeyisa atya nti okuzaala omwana n'omusuula oluusi n'oyagala akuze
kibi omwana talina wagenda kwagala. Ekyokubiri gwe n'oba okyawaganye ne maama ng'omukyayi omwana ono talina musango sigalawo wakati ng'abagatta ng'owa omwana oyo obuyambi okusinga omulekawo n'omulekera oluusi omukyala oluusi babakwata ne babasuula eyo omwana oyo n'akula n'enkovu ku mutima si kirungi. Nsembayo nga neegayira bataata mususse mbeegayira mukyuseeko eri abaana bammwe. Abakazi temubawa buyambi naye muwa abaana bammwe. Omukazi n'oba towamukyawa ng'oyo omulabako oyagala osesema yimirira eri ku kkubo oyite omwana we omuwe ssente ezisobola omukola ki omulabirira. Mbeegayirira mukyuseeko ku ekyo. Ate abandyagadde okudduukirira bakudduukirire batya? Sijja kusaba nnyo nti oba ki naye era nja kusigala nga noonya obuyambi ku bandaba okunnyambako asobola okuba kaaba nako ne bwe kaba katini anziruukirire nsobole osomesa abaana bange banziruukirire nsobole okugula awantu wano wafuuke wange nsobole okulabirirawo abaana bange. So njagala n'okunoonyayo omulimu oguli permanent nga gwange nsobola okukola buli kanako. Onoonya mulimu oba njagala capital obeeko kyokola nfune ekyokukola nga tekintambuza nga kati wentambula amatumbi budde nendekawo abaana bange ngenda kunoonya 10 nembeera nga nsobola okuva wali nemanya nti nkola nemanya nti nkola ki nkomawo. Wano wetuli we bakugamba weegule bakuwa bbanga ki? Bampa omwaka gumu mbere nga noonya ssente. Omwaka ogwo guggwako omwaka ogujja mu Gwokusatu. Omwaka ogujja mu Gwokusatu. Ekitegeeza nti olina emyezi tulina ogw'omwenda ogw'ekkumi n'ogw'omuddeesa olinawo emyezi 7. Era baŋŋamba bwe giggwako nga seeguze bo bagenda ttundawo bafunewo ssente kati mba siina we ngenda kulagana baana. Alright. Tweyanziza nnyo maama. Abalaba ETV Uganda omukyala mumuwulidde obuzibu bwayitamu bunene nnyo. Gwe wenna alinayo kyonna ky'olina osobola okulaba maama alina obuyambi ayinza kufuna atya? Wandibadde obawo ennamba ye y'essimu alina obuyambi abeere ng'akukubira ku ssimu ayagala n'okumanya ebisingawo. Essimu njiteekako obulombolombo kuba nagigabirako ku TV emu naye ng'abankubira buli omu alina byaŋŋamba byaki byanjawulo. Essimu ngenda gigaba naye ayagala okwana omukazi nga Naalonga ndeke saagala basajja ayagala okumbuuza ku by'obusawo bwenkola ndeke akyagala jje nga ye omuntu ambuuza nti nazaala ntya abaana tatawaana okunkubira kuba mpulira mulimu byenkoyo oli n'akubuuza weebaka otya abaana obazaala otya ebyo ebimu sikola ki sibyagala. Abamu baagala kuzaala balongo. Kwegamba oli akubuuza ekintu nga kya kisirwe tekirimu maki makulu oli n'akugamba nti njagala onzaalireyo nange abaana nedda simanyi nange oba nsobola okuddamu okuzaala oba nakola ki nakoma naye ng'ebintu ebisinga kumbuuzibwa basajja. Kati abasajja abagala naddala abakwana nze saagala musajja abaana benyina bakola ki onoonya ngeri gy'okuzaamu baana gyenkuzaamu baana bange benyina mutwala baana mu maaso kusoma kulya. Essimu yange eri 0 7 0 3 44 64 16 giddemu bagiwulire bulungi. Eri 0 7 0 3 44 64 16. Alright. MTN eri 0 7 7 6 44 64 16. Era essimu eteri mu mannya gange tessimu yali ya mukadde jajja bwe yafa n'agikola ki n'agyendekera bangi babimbooza. Nze nali siina ssimu mukadde bwe yafa n'andekera essimu ezo nga amaze oziwandiisa zonna ziri mu mannya ga jjajja. Zinasigala nkozesa ayinza okuba nga agenda essimu ezo ziri mu mannya ga Yudaya Nabukalu
Okay. So nze Mariam Nabatansi. Okay. Alright. Tweyanziza nnyo Nalongo. Abalaba ITV Uganda yebadde emboozi ya Nalongo. Bambi tusaba yenna alinayo kyasobola obuyambi bwonna. Oyinza obutayamba baana bonna. Naye kyonna Katonda kyaba kusobozesezza ndowooza kiyinza